Tulabe President Kyagulanyi Ssentamu ne bannaffe abalala bakyapooteza mu makomera ne mu malwaliro ag'enjawulo tugenda kuteekateeka empapula tulabe nga tuwaabira abantu bano kinnoomu ng'amateeka bwe galagira. Tusuubira nti ku luno gavumenti ya Uganda n'ebitongole ebinoonyereza oba ekitongole ekiramuzi kijja kukozesa omukisa guno okwebbulula okulaga nti kikyatambulira ku nkola y'amateeka. So tetugenda kussa mukono nga bannamateeka ensonga eyo tugenda givuga okugituusiza ddala nga tufunye obwenkanya. Tulina obujulizi obwaffe obwakuŋŋaanyiziddwa empapula nga bwe muzirebe Pulezidenti aziraze eggwanga, videos tuzirina, tukyalina ne statements ezaffe ze twerekodingidde nga bannamateeka ze tugenda okubeera nga tukozesa okulaba nga omusango guno gubakka mu vvi. Anthems, and then the Lord can lead us in a prayer, and then the President will address us. Oh, Uganda, may God uphold thee, we lay our future in thy hands. United, free for liberty, together we always stand. Olutalugaluwedde tuliyambale ngule, tuliyambale ngule, tuliyambale ngule. Olutalugaluwedde tuliyambale ngule, tulivimba mu Uganda empya. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown in the new Uganda. People power! Our power! Our power! People power! NUP! Everywhere! Everywhere! NUP! Okay, let's pray. Lord, we thank you for today. Thank you for convening us here. Thank you for our President's life. Thank you for watching over him and keeping him safe in spite of all that did happen. We do pray for quick recovery. We pray for this engagement. May it be a fruitful one. We thank you and honor you. In Jesus' name we pray and believe with thanksgiving. Amen. No. Check.
namwe mbaka bwabubawo gitakajja Just give us 3 to 5 more minutes. Start. ate bikongere mu maaso